Nze Bajjo events. Nze kirozo wenkifuna wenkolera video. Saka nakora video zinyirira, simanyi mane kwetegeka nyamba leta ebintu njogera bindi ku mutima. Video ya mjue President Museveni. Ogenda kulaira. Oyisize nyonyi mu banga. Egwanga lisibye kubunkenke. Naye President Museveni. Nze sija kwa wananti nkwagalo basi kwagata bikwata ko. Ekitufu kiri nti kyusa ndowooza gyoyina wajja omanyi nti abantu agenda okuyeekera alina okugenda mu nsiko nga bwe bagenda alina okukozesa emmundu nga bwe bagikozesa alina okulwana olutalo lw'eluwero nga bwe walukola si bwe kiri Pulezidenti Museveni ekimanyi vidiyo negenda kutukako oba eddugala oba njikoyedde mu nzikiza oba njikoye nkooye njagala Pulezidenti Museveni omanye nti omuyeekera agenda okujja mu ntebe si sagenda kwata mundu tagenda kuyiwa musayi tagenda kutta bantu omuyagala agenda okujja mu ntebe ali awo naawe abakuyagala bakimanya tebakuleka n'olimisa abantu obwavu n'olinyisa emisolo enguzi neba nyingi emulyago nebayoga sisirinda bbiri ne babanga bakumaze Museveni abantu bagenda okujja ku buyinza oli nabaawo obalabako obawa ssente oyogera nawe mu lunaku era bamanya nti bakumaze bakuba buli muntu alina proposal entuufu okulaba ng'eyamba omuntu omunaku enkokola bona bakwefunza Museveni nze nkugamba kino ekintu togenda okulayira olayira naye nze obutamala mu ntebe emyaka etaano kubanga ekizibu kyo oli bizi olwanyisa opposition instead of solving ebizibu by'abannayuganda ebibaluma okuta buwumbi ataano obuwadde ababaka ba opposition obuwadde abantu bawulinanye Bobi Wine olowooza nti solution ya Buganda ngaosobola okukwata obuwumbi 10-10 n'obwa region 4 bwe buwumbi 4 abasuka ne bafuna pameti z'ebikajjo n'ogaa n'olongoosa emyalo n'ojja mu central region n'ogoba obwavu ng'otaddewo creation of job centers ezigenda okuyamba abavubuka ne mukola ebirango ne mugamba abaana b'emakerere mwenna buli amaze okusoma diguli mujje eryo job center yammwe egenda kuyita mu CV yammwe gavumenti tutobuvunaanyizibwa obugenda obayamba obafunira emirimu sente zandiba nesomesa abantu okuva mu kulima kokka benyigira mu kwenyigira amakolero byongera dimandi yaabwe sente baziryamu nguzi Museveni yandibadde agaba wifi ku buli district ku buli gombolola n'ogamba nti buli muntu aliyo mu kyalo ng'olina content ng'olina talent osobola okugenda ku district bweti oba ku youth center bweti otayoolesa ekitone kyo okiteeka ku YouTube ofune sente bikulemye gwe yandibadde agamba kanoone nnyo buli munnayuganda obe ng'osobola okuyingiza omutwalo olunaku nkujja ku 13 nkujja ku 12 kujja kusingira 10 oganyi bali bize abantu bakwefunza akabinja katono naye ekyennaku mujagina n'akabinja ako Museveni nonya abasajja abagezi abantu abakwatiridde sawa zino mu ntebe Biba Jerusalem sana abagezi ako abona ne biyugati uni simanyi yugati uni bagula abayimbi bakwatidde industries salem sana ayaniriza abanaku CDF muhozi waniriza abantu nola banga talimba agezi ako kutereza eggwanga naye ate nayo babakuba balowooza okumanya nti Museveni bamafia bakuwamba tukyalina buyinza era sigofuga eggwanga bakuba abantu abalungi bamuhoozi bakuba basale musalina nawo ga nti bali enguzi bafaana ddamulira ofiisi ze balimu abatereza security babakuba balefuna nti nakalema abalwanyisa enguzi babakuba Bajjo no Katumba wamala babakuba bamafia bakumanyi nti oli mwangu wakudaivatinga oli mwangu wakulimbwalimbwa kasabu balita propaganda wabwe ne balita chemicals wabwe bona bali enguzi ne babba omulimu gabo ogw'omutwe kwogerera abantu batwigiriza kuteleza ggwanga bapiasi bagira babakuba atera owuliriza olugambo kubanga eggwanga olifugira ku lugambo naye ng'amazima ganjagala omanye Museveni neggwanga togenda lisobola emyaka etaano sigaddeyo ku drawing board n'oyita Mama Mbabazi n'oyita Bamugisha Muntu n'oyita ba CDF Muhoozi n'oyita Bakatumba Wamala n'oyita Bannakalema abo n'oyita Basale kati akabushenga baamukubira lekawo vision group abantu bagenda kuddukako nga kabushenga bagenda kuddukako oyo kabushenga yakufuna vision group kyeri ne bamukubye ne bamukuba paka lwasuddwa vision group bannayuganda mbategeeza kabushenga tiyale ku lideeta ayagala malisi propaganda ebikono efutwa obunafusi bibe amugabe kaafe kuba mafia tebanzita
Atama mafia wakuba abantu. Temuleoza ti Uganda ya nyamwe. Temuleoza ti Uganda. Nama mgenda kufamu vile kewo. Eyata abidigo ugenda kufa. Eyata kaweso ugenda kufa. Bwama genda bata watu mgenda kufa. Chobaza bajosia kufa. Chofula kami na misika vibalamu. Biba biyo wongo. Mupabli kimi wana Museveni, Museveni, Museveni. Hey, government. Kumbe. Biyabiwe biyama. Babloga mebulaya. Ogenda kuya ndi chama cha afurumye ogenda kuya nga babroga bogere bitu abitufu kwa babalamba ino obusobo zobugenda mwe mutieni aina ebya mabya government ina connection mu state house ye wafuna echa manga achileta achwa babroga bwe mani ba mukama nzita otwalo bulamu bwange mukama nzita nga neba sefenga archbishop kizito rwanga bwe mapa iza balamu ndisi awa opposition olugambo bino byojogera ambimanyi kubana ni mu opposition nganage balamu apo olugambo ga yankoze sa simuwanana. Nea ino lugambo, yo mnimu gogo mutwe, government ulewe telera, ndateka opulesha, engali jaya gale enja ulo, engali jaya gale sente, ya ina kufugira musibanga musibino, ulimu kodo, ulimu kopi, kakati bano babaramu, bakufugira kupulesha, bafundi kila bagabi ebyama, babi wade bako jyo musiru, babi wade bana basi jazibe sudeni, basifundi kaba wadabatu ebyama, kubanga mama nito kuja musente, o ina kubanga opulesha, musibino wejemu obu kodo. Bano babalamu bakumiga obwongo Museveni oli bwangu wakusenyira ku mutwe nti okolera ku pulesho yagala nye entebe na Museveni za magezi gankuwanga Bajjo famu kwagala entebe solovinga ebizibu bya bannayuganda ojja kufundikira obuwumbi asatu obuwumbi atano bwa opposition tebukakwata obuwumbi asatu obuteka mu budijoni bakwata obuwumbi asatu anabo wa abantu abagenda bakufuna ne bakubba bukode mu ebizibu bya bannayuganda Museveni kigenda kujja mu ntebe babu wayini talimu ekigenda kujja mu ntebe obwavu oganya okulwanyisa obwavu mpita. Mfuna timu tukuingiza neja tukenda kumana wafu mbuganda. Oganya kurangi senguzi. Tribalism waringa tribalism. Corruption waringa corruption. Emisoro jiringa emisoro. Bana Uganda baba na abona. Bana Uganda bakaba. Museveni. Ebizibu ya bana Uganda bia amanyo kusinga Bobi Wine. Fokaso uchitade ku Bobi Wine. Netubainti wana abatu wabona kwa babu na abona. Ba amanyo kusinga Bobi Wine. Echi wagiza abantu Bobi Wine no video ino jiraba Museveni kumpaka. Echi wagiza abantu Bobi Wine because they are poor. Abantu babye sente ataba kube mikono abayekera babana mwa bakuri okumpi because they know you. Odi mwangu otibi divata di kwa wagenda kulipoti buli sawa asanga yakulimba tojali soba siya Museveni wedda yava musingo ngali soba nga you can think and reason na gamba kino a kino bajanimba kino kakati bisije bikuba bikumanyi ndo oli wa propaganda babila mwa mtu nga sana msa nga akura bulungi oba nakale manga akura bulungi oba sija fumehozi nga akura bulungi oba damurila nga akura bulungi kwa hivyo sija wa singo kwa hivyo sija wali approachable sima wada kwa temapa kwa nge nako enuma temapa na ya ati nisi dia approachable dia humani they know that there is death and there is life bila mbiogra because I know nzesa wakura muofisi ya mtu nga mukema nenda approach jampa nemati ya wano mtu umlada. Aziye ba piasi magire, ba muhozi, ba damulira, ba sare musare, ba nakarema, ba katumba wamara, ba mugisha muntu, ba mama mbabasi. They approachable people. Ne wabata kuwade wade chukumina yungadi jako handle ingamu. Sika za wako wako handle za wamu na genda mba beka ngani yaka kuleba. What's their sense of humor? They are human in nature, they are human. Ne hata wizo sanga mutawaidi za katumba wamara. Nasema mtu waweza muhozi CDF. Nasema mtu waweza afande damurila. Nasema mtu waweza afande nakalima. Nasema mtu kwa gaba mafia bakumanyi. Bagale kujia kwa bantu balungi. Chigafu mendu chuchugwe. Ogendero achitula. Nento leme kuzuru ndofu. Kwa weka dinefa ugatule kawa babajo. Ababa unabona bachanonye chokulia. Museveni be sob up this kisanja. Olonde committee. Olonde abantu. Alagenda kwenye bana Uganda. Museveni mamu kukulu opposition. Vamu kone ni akusende opposition. Senda zikone mu. Solve. Our problem is you know we have enguzi, poor infrastructure, tribalism, unemployment. That we not mirimu. In the Bajjo events, the chilo was going to find out when we that video. Saga la kona video zinyirira, semani mane kwete ke kanya, ambaleta, emintu njoka la bindi kumutima. Video na mjua President Museveni. Ogenda kula ira. Oisi zanyo nyimu banga. Egwanga lisibye kubunkenke naye President Museveni nze sija kwa wananti nkwagalo basi kwagata bikwata ko ekitufu kiri nti kyusa ndoza joina wajja omanyi jabantu agenda kuyekera ayinogenda musikonga wagenda
aino kwa zisa mundu babu wajiko zesa. Aino kula na otaru wero wero ngabu walukora. Sibwa chiri. President Museveni nchimanyi fidia nekenda kutu kwa kobedu gala. Obanji kwa hende muzikisa. Obanji kwa yonkoye. Njagala President Museveni omanye. Ndi omu yekala agenda kuja muntebe. Si sagenda kuata mundu. Tagenda kuyua msai. Tagenda kutabantu. Omu yekala agenda kuja muntebe. Aliyao nawe. Abangu yekala bachi manya. Tumakuleka nori misa abantu obwavu. Nori misa emisolo. Enguzi neba nyingi. Emulako neba yogasi siri ndabiri. Neba banga. Baku maze. Musama nebanda wakenda kuja kubinzo. Lina bawo. Obalabako. Obawasente. Oyogira na umu unaku. Elaye wama nyanti baku maze. Baku babu ni mtu alita pula pose ntufu. Okulaba nge yambo wa mtu wa munaku. Enkokola. Bwone baku efunza. Musabe nize nkukamba jine chintu, togendo kula ilolaida, na yezo utamada muntabe meyake etano, kubanga, chizibucho, olibizo rwanyi zo oppositioni, isata visoro finge vizu yaba na Uganda ibaluma. Okuta mumbi atano, obuwada abaka bo oppositioni, obuwada abantu wabuni nanya bobi waini, orozantike solution ya Uganda, nga usora kuatu mumbi kumi kumi, nobu alijo ni nya, bobu mumbi ana, abasuka ni mafuna pameti za hivi kajo, noga nolongo semialo, noja musentu alijo ni, nogo wabuavu, ngota do creation of job centers, esikando kuyamba wafubuka, nemuko lebirango, nemuka mabana me makaina mwena, buri amazo kusuma diguli mje, enye job center ya mwe, ekena kuita CV ya mwe, government tuto mfuna njisibwa, wabuka nabaya mboba funile mirimu. Sendo zanibali sumesa abantu, okufa mkuli mako kaa, benyikine mkwa nyikine makorero, biongele demandi ya mwe, sente, basili ya munguzi. Musabe ni yandibali agaba wifi kubuli district, kubuli gombo nala. No government kubuli muntu alia ya mchalo. Ngo ina content, ngo ina talent, osobola kugenda ku district bweti, oba ku youth center bweti.